Uganda, singa government yedira sente zibateeka mu bintu ebirala, ne baziteeka mu awadi bweziti, kijja kuba kitugasa nnyo nnyo because okwangula awadi bweti ng'eriko miliyoni ttaano, zino ziba miliyoni mmeka, miliyoni abiri, bagenda kushutinga mu video, bagenda maaso promoting eggwanga lyange, shooting ze video. Asenda muziteeka mu bintu ebirala, kyokka awadi zizino bwe ziri. So, I'm not sure if you're a person.